baganda banga bali mu entertainment industry begayiridde tubadde nga tukola nnyo tuli basanyufu Katonda yatukwatako naye era ebyembi bibaawo kusaawa eno tuli mu kizikiza tukkirize naye tudivisinga engeri tetusobola okuadvisinga gavumenti bwesobola okutukwatirako mu buzibu bwaffe okusinga okwefula abasirusiru as if we don't see what is happening let us try to act as mature people tubeerenga abantu abakulu abalowooza muli ku zitv musimanyi ffe abayimbi batunaffe batulowoozeeko babalowoozeeko batya nga n'ekkanisa omuzikiti masikiti tenaba kugulwawo tebannabagiwa sops so baganda banga bali mu entertainment industry mbegayiridde tubadde nga tukola nnyo tuli basanyufu Katonda yatukwatako naye era ebyembi bibaawo kusaawa eno tuli mu kizikiza tukkirize naye tudivisinga engeri tetusobola okuadvisinga gavumenti bwesobola okutukwatirako mu buzibu bwaffe okusinga okwefula abasirusiru as if we don't see what is happening mbwe batukolere sops his guidelines batuggulirewo kudiruki saagala nze nagaana okukolagana n'obubondo mbwoba okuba muli bangi naye f9 sijazoogerako lwa nsonga nti nabo balina right yaabwe kubeera mu uganda uganda si abagezi bokka